Alright, bambita SB4 selector wakabi. Chano ya fe ya YouTube eri SB4 Media. Genda ku SB4 Media. Subscribe, likinga, atira o sharinge. Chano eno tukuletira abatu tumfumu kwanga. Ayinzo kubanga muyimbi. Wamu sambi wamu pira. Wamu nakatemba. Kasabira nga mtutumifu. Oba ocho chona chona echukoze amaulire. Yes, tuba utukwa kutusa ako. Nenga onako lwalero. Ndi wamu kisa okubera nga ate nchaziza mwana muwala. Ono mwana muyimbi. Kwa gama, wabala abayimbi be Uganda, awasinga okubika obulungi. Nze kulwanga yinzo okubanga yenambe. Binji, bituge ndo kubanga tuogerako. Oyinzo okubanga olieyo tomumanyi. Oyinzo okubanga olieyo ngomumanyi. Nenga tomumanyi. Ntegeza chinga. Bitono byo mumanyi iko. Ona kulwala yetu. Tugera kubanga tuogera, tonyumiemu. Omumanyeko binji nyo. Nindala. Princess Samira. Soko tubuzeko. Abalabiba SB4 Media. Amanya ze Princess Samira. Mwebale kulaba, mwebale kubelako online. Mwebale kusubscribinga. No kulikinga. No kuimilizao music wa Uganda. Naba imbi wa Uganda. Dimu sanyifo kubela anolo. Okay. Amida, libera ya basiramu. Soko tutuwele kusalamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nengu limu silamu. Nzali wa maka madiventi. Na yebwe nali nkula wakati yao nifuna boyfriend omsilamu. Kwa kusembe hile kasa tugenda kumsongi. Nifuna boyfriend omsilamu ya tu merinya. Uwe ni miaka angemeka. Nali mkulu miaka angabiti. Soko leke. Miaka abiri ofunye boyfriend akusilamu. Ya kutuma jasiri nyaba ya kusilamu la. Yali ntuma butumi. Yali kuata yo. Nenga matofu gwani. Yenze Ruthi Chiwumulo. Chiwumulo Ruthi. Okay, tuine misezi Chiwumulo Ruthi. Oba gwe omuganda osoro okumuyita Chiwumulo. Chiwumulo Lucia. Lucia Yelukia. Lino ligo ya imbako. Mwala wachi nyozi. Gendo likebede mbaibuli. Ruth. Tusa nsukulaba. Nango kusanga. Ovula mbulibutia. Bulungi. Pozo bubo. Wange na bubo ya gala. Okay. Kwesi bifo tukumanya. Tukuletera omuntu alieyo na kumanya. Biabade takumanyiko. Tukula kutani kila kumbuto obo. Ruth azalibwa kuchalochi. Elawa. Ndinzarwa ye Mityana Musingo. Ekyalo bakiyita Kigogwa. Mityana mutawuni yawo. Owakalo bakayita Kigogwa. Mubanzaala. Kumpi n'essomero libayita Mityana Modern Secondary. Okay, ab'emityana bonna tubatumiddeko Zigoti, Jeza, Chiwawu. Yes. Naye ng'ate nakulira Mubende. Nazaliwa Mityana naye nakulira Mubende. Kiki ekyakutwala Mubende? Bazadde bange baamala kufa ate nga nyinayo anti wange. Semubende. Wange yankuza. By the way, baafa oyina emyaka ngemeka? Tata wange yafa nga nyina emyaka 5. Then mama wange naafa nga nyina emyaka 12. Sorry. Okay, rest in peace. Okay, otuka Mubende. Nasoka bera ne mama wange. Mubende wala. Like, tata wamala okufa. Nasoka nembera ne mama wange. Nga yatulabirira. Otwali tusomera masomero malungi kaawo nga tata akyaliwo. Ebwe yafa netuba nga tulina kusomera masomero ga church. Okay, before nga tunagenda ogenza otya Mubende tutunuyire nga bakyaliwo bazadde wasomako? Yes, tata wange yali kandi nga mu P1. Tutandike ku nasale. Nasale wajisomera wa? Nasomera wanji. Nali darling. Nasale? Yeah. Nali darling. Anti wange oyo Mubende yali anjagala nnyo. So nasomerako Mubende ate ku Mapera. Nasale school. Mwe bankomyawo ene waffe nensoka nensomeraka waliwo akasomero ke nasookera mu ddala baliwo akayita anti Jane. Anti Jane nasali Mityana. Nga tuva waka nga bwoli like abaana bato abaagala ogenda ku ssomero
ngova wakanga boli no tambula ne engoye zo sibam no gende wanti jeni ne muandika kumukaga ne mudda enga be wali osoma wali obitegere twaliga kutuandika kutaka wandika kutaka ne wakuwe kitabo nokola muvolongoto ebyo kati iyo jina bakubanga kitabo nga kisalemu makati aha batusaliranga mu wakati kakati bwenve yo nengenda ku mapera neva ku mapera nsomera ko ku fairway mitiana nsomera ko ku sharing nsomera ko ku amani nnonga uwo nachali muto kuba tata wanga tayaga kuulira nkuba ka watambula nyo yes natambula nyo kubanga olusi we na complaining anga tata wanga gambe yo vayo yakuze cheje igande chimugana niwe banga nakamala yo wiki nsobulu vayo fizinga ze firayo bimukwata kwa chikuru ndi msanyufu yale ya galavanza ali na nzika. Okay, tugenze mu P1 primary. Nasomea ku Mitiana Modern. Then tata wange bwafa. Mama wange senti tazisobola kuba yali mchala wa waka ngatama takula. Housewife. Yeah. Kati nebiba nebizibu wala ne tudda ku kusoma bali bali tabu simbi. Primary school ya Church ya Advent. Otwalinga tusomera kati awo mama bwafa anti wange nanzi ate nantu wali mbende nibanzizamu kone class emu emabega kuba ku busimbi standard yali nunji nibantu wala ku nasoka ku mbende Tiger Army School somero lya maje wali mu class chip by then P5 nenza nyira mu class kabula katansembe Tiger. Nalinga njagala nnyo okuyimba. So kasana manyire somero. Time abana babali mu class fe kasa tuva ku parade ne tuyingira mu katono nga batuita. Aba music nga batufula tu. Wali mu P5. Yes. Esome byali ya maje. Abasome sabonda bonna ba maje. No. Si bonna. Si bonna. Yali just mu barracks. Yeso wachi bali bajita ame school abana aba sirikale bunanje bali ngabasomera twabanga banje mu class ngambera mu abana bisatu bibiri bisatu newe unye kwa babana kabula katanse bigwo wesembira kwa babana bibiri ku bisatu oba watulanga mabega aya tulanga wakati na yenga mzanya nyo na ino mzanyo munji so akwela bila najanga munenga to mu class no nganzija like nga tugenda kusomero olomuzanyo kwepena kubuka blada nga ingatonzija mu ngampu ya zimenya ne stocks nzija mu kati nganzambala na tokoma iwa kakwa anti wange yalinga mukambwe ngamba na tiro kutuka wanda bila ne bika ko kubenfufu yabange ntuseno magulu wako nzamwe nga ereza bwenga to ate ekirala wabanga ono nebe byokwa byachi bya no. Blada. Via music. MDD. Yes. Ati nga tuvaamu mu class sawanga bidi. Bidi kitundu kwa kupale twabankosa bidi. Ne tugenda bidi kitundu kusatu ne babanona. Ngobera mu class nengo mtuma ugo golinda babanonera. Ne batunona ne tugenda okuzina amazina maganda zenga sisoma. Ngenda mazina onga mbula yo nga asatu nsembe kubana bisatu. Oza mungu oliwa bibidi nsambu. Oba, let's assume. Time esoma, ya. Nabanga mmoza nyokati. Nenfo jinga reporting. Asina bwenji tuwalira anti wange. Forgetting, nti anti wange yali msomesa. So kwa leke, bakwa reporting obuza yaba na bisatu wa sembe. Asatu. Nungu kwa peni, nungu kulukunya ne peni. Nedda saa kulukunya. Na mkwano gwange yali abera mu teachers quarters ngabira nomusomesa kati omusomesa oyo omwana nabayo kashita akali empty ne tukari feeding ne tuandika ke bidala byaffe byetwagala kugwe ne mukwano kwani yawandika twatetenka nyango lya ina handwriting esinga kuyangu bulungi yawandika ne ntwalira anti wange olo yakuwa kifo kya namba meka wali okute kifo ki ngali ngatadde ko ndi mwana mbatano kubana bisacho. Na iwale mbatano.
naye anti wagu yabiraba yankube emigoso ati anti yakitegera ati ekitegera yali musomesa yali headmistress yakuba yali ya retiringa naye nga asobola okitegeera tujukize moment eyo olwotuuse waka ne ripoti enkuwa enfoukaubukasi ku meza nogamba anti nkikubye sinya kyenanyega nenekweka nga mbeereyo wansi ngamba banagisoba nagibaku nga ndi mugisabirira aleme gyetegereza aleme nafuna budde bwayo wali oliawo nayita nampita negunkuba kata mfe nankuba yankuba nebya serious namala okunkuba ne bankyusa essomero ne bantwala ku ssomero eddala awo neyongera ku St Mary's Primary School tuli mubende kati eri yantwalako ddi ate bannange ngaate abasomesa bafather ne basister brother nga mikwano gye nnyo kakati nga abawa n'omugaati buli wiiki siyayawaliwo brother bali bamwita brother Mathias yangamba terera nga ali mukukuba kibooko nagudde mathematics passmark yali 70 nefuna 69 naye nga ate akantu ke nagudde nakagudde lwa panike kuba nali mutya bateekako 9 plus 1 which is 10 zinalaba 9 times 1 nalaba 9 times 1 nentekako 9 banange yakuba nze nagamba tirera omugaati gw'omukazi tegunaggwayo omugaati gw'omukazi tegunaggwayo terera oyina okufuna passmark yatukuba nnyo naye kyatuyamba kubanga at least waliwo kati awo okusomera eryo tamu yagenda okuggwako walinga bakumeka natandi ku performing obulungi kubanga nagendanga nafunanga negundi extra lessons olweggulo nga tuvayo saawa emu kumpi ngenda okujja P7 akuba nagwa maasi era masa agenda okujja namufunamu oba 5 eyannemesa first grade nagikuba nempitira mu second grade naye supiira tegeza waka yaliwo ya baali batusomesa batuwanga obudde nga buli lunaku tubeerayo ne papers lunaku tukola ebibuuzo then lessons nezuuka zitandika tutukawo sawa nga 12 kwemu awo netusoma nenvaayo ku St Mary's we natuya P7 ngenda ku St Charles Lwanga senior 1 olwo senior 1 St Charles Lwanga yali ludawa nali omubende ya St Charles waliyo bingi bisoa kwerabira olwo yingidde mu senior 1 bansenibana anti wanga ngamba manyi bagenda kugamba oli mulungi naye bakulimba webesere waita omanyi nti oli mulungi nali fala naawe kyokambe ebiseera ebyo P6 awo P7 tewaliwo yadde kagundi kaboyfriend waliwo akavubuka akankwanako bali bakayita senyonjo ba peter okyakajukira n'erinnya bwe kankwana kakyaliyo simanyi niwe naye nawulira bakali kakuleyo mukibaati mbende waliyo ekitundu kibayita kibaati kakati ekankwana nekagamba nali ntambula ngendako kakati buli lunch time nze naddangayo waffe wabanga wokeba okuva ku somero nendya lunch kati bwe kansanga nga ngenda nekagamba lusi lwaki obanga odde ewaka kasana tekakukooya naku okubanga oddayo okulya ekyemisana kakati nekagamba sigala wano zeina kuguliranga muwogo n'enyaanya n'ovakedo edda nga muwogo omusiike n'enyaanya n'ovakedo nga byakabi ngaabana n'obumondo obusiike nali siri interested nali nkyali muto nnyo so nagenda ne muloopa ewa ticha senyonjo n'omuloopa ne bakuba senyonjo emigo teyakoma senyonjo nagamba ndoopye kale
netugenda mu class wa one time try nebi buzo oleke ekimulopya akwagambe kuguliranga muogo nenyanya mbosida yo waka kakati neyagamba yaga kunona mwana wabandi bichibichi kati tubatulu mtu batulienda mbibuzo nentulanga desks zabanga mu rows kati nentulanga kweno rona atula kweno nga nenze sembye ku desk mwatulanga ko babidi omwa atula kasonda keno mana atula kasonda kati yena jja kweno ro natula kasonda keno then ine batula yo mulala kati nga nze ndiye nonga wanu waliwo olukubo wakati kati watu bana tuwa papers tutude na mfungula bwati na mfungula banange nakaba ekibuzo kyonna nekigwako nga nkaba kumfungula babiteteyi naye nga biwanvu nina akifungula nekikoma ino mbisambi alabye ekisambi kyange ngaalaba kyaki naloba senyonjo bakuba senyonjo bakuba senyonjo bamutemesa n'ekiswa kumfungula senyonjo nanvaako bwatyo nakwana omwana omulala yali mukwano gwange bamwita mmire ninzi nga si tekyakuluma nali mwana muto nga simanyi relationship kiki P6 nali muto nali sibimanyi onenvaayo ku St. Mary's nena ku St. Charles bingi bye nayigayo inji byali ku St. Charles we nasooka okwesimbako mu mpaka z'abannalulungi oluyingidde bazitanga batya Miss Charles nali no sikigendedde kwesimbawo obuvumu obujjawa twine headmistress nga bamwita Grace Ranga ye yangamba wesimbewo nesimbewo nenge batuyigiza katwoko kakati tuba tunatera otuuka ku lunaku olunaku lwa nga tunatera otuuka ku lunaku lwa competitions ebatugamba engoye zetulina okwambala bikibiki nembigamba anti wange jukira yangamba nga nakayingira senior wano tebakulimba nti oli mulungi olwo mugamba ebyengoye nagaana nangamba maye mwena kwambala mutya nga olina okufuna buno babuyitabita bulesu nokesibako then ne ka browse oba ka bob tube kati nga munda mulimu legingi kati mwabiranga temwabiranga nga olina olina okulaga ku mubiri wakulotya eddungire eryali singa mubende by then kati olwo aganyi ku lunaku lwennyini lwebaali wali empaka yangaana ogenda nanga asikulaba ngaova ewaka wabuliroty naaliwudde nja nentayasokaewakaaba nakaabamuko naye neamba soka nekonsolinga neŋamba ekisooka nali sikigenderedde kikwali kwagala kwange nze nesimbewo headmistress ye yaŋŋamba nagezaako nomunyonyamuga headmistress ye yaŋŋamba nze nali sibirimbi kibnaŋamba saagala kumanyani yaggamba nezimpitako nensomerayo senior one ani yawangula omuwala baali bamuyita Farida saakola kati mujomai naye nga yali mulungi nyo nakati mukazi mulungi ne yali hedigawa yakuwona ife yawali badde obawangu kale gwe nali mutono nnyo naate nnyo nga nkyali muto naye kakazi katono so St. Charles wetu weyagenda kyensinga okujjukirawo n'ekirala awo nali mpandiika music St. Charles nali mpandiika ne ku St. Mary's nali mpandiika nali nabawandiikiranga ennyimba ezo eza speech days before nga nkyali muto mama wange yali yanjigiriza yali muyimbi mamiwo bino byakuyimba ku chachi kuyimba ku kyalo oba kuyimba music wafe owoku recordinga mu studio twalinganga mama wange yalinganga atuyigiriza owandiika mu bayibuli
ngakuwa Bible na gamba kuva wano kuluno olunyiri paka wano njagala mpandikirewo oluyimbo olwo tugenda okuyimba ku sabbiiti. So nagezangako okuwandiika. Okay, wandiise ennyimba ng'oli ku ssomero ng'olwo zigenda kuyamba ki? Ennyimba nali gazipandika za ssomero, then awo ne ntandika okuwuliriza BTFM awo senior one ntandika okuwuliriza BTFM awo ne ntandika okuwandiika ate eza love. Biti walihangako bani bebawulirizanga? Kwaliko bamukunja katongole abo nabadde waliwo n'omusajja omulala eyaliko bakasada. Baliko bangi, baliko bangi katongole wali musinya wano nga kwebali babangako kubanga era bosanga gundi agamba yakako mukunja yangamba yakolerawo emyaka 14 budde buiseko. Okay, owandiise tuli ku St. Charles wanga. Ya, kati nva ku St. Charles ngenda ku Modern, Mtiana Modern. Mafizi zibuzeemu awo. Ovudde mbenda kumewe Mtiana. Mtiana tata wange omutolo yampeerera. Nembeera ne tata wange, nalina mukyala we n'abaana abalenzi bataano. Nga tubeerawo. Nga nsomera ku Mtiana Modern, ne nsomera senior 3. Ani maana enzirayo embende ku St. Charles mu senior 4. Mtiana lwaki ekyakugoba Mtiana? Twafuna obutakkaanya ne mukyala wa taata maama walina eggume lingi eddalo nalina etibola kati nkutegedde nalina nakomangawo obusenyonjo obulala buyingiddewo ino saali mwangu mubiseera byange nga nkyali muto olaba kati siri mwangu sirimu angu si byangu byange tukena zipakeze nso. So nemva ningende nenzirayo mbenengoro mama agamba mama yali nange byakulanga nga bingi wadde nga si yali atuzala naye yalaganga nnyo nga atusosola mubali abaana batano yanga osanga yafumbye ekyemisana bali abaana bo n'abawa gwe n'osangawo ebintu nga babyanise katandaalo nebikalira katugeze ebinyeebwa katogoka ebinyeebwa n'amatooke nga byakalidde naye tewalidde kyamisana kyokka gwe olina obyoza olina okuleeta amazzi nkomyewo leeti fine olumu nalwangayo naye nga still tewali nsonga lwaki oli aba tomuwadde emmere ate n'omwozesa ebintu byataliiridde kutabaddewo tata nga oluusi atuwa ssente byomu yamuwanga 10,000 buli lunaku nga maama ezaffe azaawulamu ffe abatali baatazaala nga tuwa 5,500 kyokka nga ku ssomero tetulyayo aye nga ne waka tuvaawo tetunywedde caayi nga tulina kuli olwo 10,000 kati ate nga tata tuwa 5,500 za wiiki nga yakuwa 2,500 ng'olina omuwaako balansi kati ebitaano bikozesa eki kale ne bwoba ogambye ogenda gula muwogo omusiike onywereko ki nolaga ndi capati oli capati egisibireko olunaku lulamba so netufuna obutakkaanya kati awo nayina nga tosobola nayina omwana wa kojja wange naye nasomera ku Mtiana Modern nga ali musinia wano awonze nga ni musinia 3 nemugambako naŋŋamba ojja kujjanga kudomu ffe tufuna emmere nyingi nja kujjanga tulye emmere yange ogende ng'olidde nampanga obuugi kati nga ntuuka ewaka nga nzikuse masifaayo kati maama yalabanga njayuya nga sikyayayuya simufaako n'atema ebigambo yomwana wamugu ya chipsi ajja kuse olololo naye ng'ate nze nsirika busirisi kati alabanga soogera natuuka n'agamba taata omu kufa aveewo ye naawe taata londeko omu omu ajasigala taata naŋŋamba wano tolinaawo buliri tolinaawo kintu kyonna kimugenda mukyalo eyo ekabwambo banzaala eyo busuubizi ebyo like gye batuziika taata n'atugamba tugende tubeereeyo
Ne oluvanyuma data yamanya obuzibu bw'omukyala era ne basooka bawukana mukaawo n'omukyala. Tata yakera kubukeza kumakya nagamba agende e Kabuwambo. Katamaze kwebuza ku kintu kyonna kyonna. Nga tabitegedde bivudde ku ki. Olwo nawe n'ogenda. Ate osobola okujeemera abazadde bo. Ne ngenda ne mbeereyo kati anti wange n'akiwulira nti sikyasoma mbeera mukyalo. Najja nanno nayo. Nakomyawo. Olwo e Kabuwambo eyo waalingayo baani? Jjajja wange azaala taata wange omukyala. Yali abirayo omukyala maama wange omuto yagezaako n'okunnumba eyo e Kabuwambo. Akulangaki? Nnemesa obulamu n'atuuka n'agamba. N'agambako omulaalo. Yalinganga agenda n'anona ebintu. Tugeze ng'ebyokusiikisa oba jjajja yeetaagayo akasente. Nga buli weekend agende emityana. Kati bwe yagenda, maama n'agamba omulalo oyo, oluusi agenda kubonaabona. N'ekigambo kyayogera kyessowa kwogera kuno. Oba wamunyiiza nnyo. Simanyi nasirikanga. Omanyi omuntu ng'asirise, tomanya kyaki. Kasa takuddamu. Abanga atakubazeemu magezi, abanga okitegeera. Kati kyamulumanga nga ayagala muddemu ansonsonkereza naye nga nsirika. So namirizaako nti nja bonaabona naye Mukama n'abifuula. Kati najja mu kyalo ne mufukamira ne mbuuza n'atanziramu. Taata ne mbuuza n'anziramu. Bajja ne taata? Bajja ne taata. Ku weekend bajjanga baalinangayo ennimiro. Ne bajja balimangayo lumonde, ennyaanya, kabeji, biki ebyo perishables ezo. Kakati bwe yajja maama n'agaana okunziramu. Ndowooza bwe bagende omulimu maama n'agaana taata bangobe. Wajjajja ate? Wajjajja. Yangamba genda mu nyumba ya taata wo. Genda obeere eyo. Onookolawo ki? Olwo anagamba taata? Taata. Angobe wajjajja. Jjajja ne zivaako. N'abagamba wano si wammwe. Wano wange. Simu mugoba. Temusobola mugoba. Temuyina buyinza wano. Nembeera ne jjajja ebbanga mpi. Natamu gye saasoma. Oli wa jjajja. Olwo nga ye jjajja agamba ki? Nga tayina. Jjajja wange yali tayina ye buzibu. Naye ng'obusobozi obukusomesa tebwaliwo. Tebwaliwo. Naye yali ampeete nga nkyali P5. Twagezaako n'ogitunda. Nzireyo nsome. Ne bigaana awo ne bantwala embende. Kati bantwala embende anti wange yasooka kugamba taata tukiziganye nti wano oba omukyala utayagala mwana abeerewo kabeere embende. Naye fees ojja kubanga ozisasula. Kataata bwe nagenda embende n'abanga neerabidde. Taata omuto. Jjukira ennyumba we batuzaalawo mu kigo gwange ogyeke wa taata omuto. Olwo taata yali agiteekamu abapangisa nga baleetayo akasente. Kati one time bwe twatulako mu meeting nali mu P5 bagamba naye sifuna fees nsomera mu UPE. Kijja kityanga ennyumba ate erimu abapangisa temusobola ofuna ewadde akasente nfune essomero eddungi bwe nsomera. Kati okuva olwo nafuuka mulabe waabwe. Obuzibu bwange awe bufa. Bajja ku mugaati. Yes. Actually by then bali babeera mu eyi nnyumba. Bwe baali bagibyamu ne bagamba ennyumba wakiite bagipangisa abantu. Bakoleki? Nfune fees. Kati taata ne mukyala we awo we banyiigirira. Bakyaliyo? Taata yafa naye maama gy'ali. Naye kimanyi taata kye yalina buzibu. Maama yali amuteekamu empisa embi. Zo ne maama ate namusonyiwa. Twogera mukwano gwange. Sina n'omulabako? Yes, sina buzibu. Manyi wabeerawo ebintu Katonda nga bikuyisaamu ofunemu eky'okuyiga. So nze bye mbitwala nga kyakuyiga sibitwala nti mbirowoozaako nnyo. Yali kyakuyiga. Ebyo abantu babikola asobola okuba nga kikola mwana we. Bali abakazi nga balina emitima egyo. Naye nga maama teyatuyisa bulungi n'abaana ba taata wange oyo be yali azaala mu bakyala abalala babiri.
atuyisa bubi oluusi abaana be nga babako olumufiizi nga tata azimpadde ne bazinzibako. Actually tezaali fees, yali admission fee, yali emitwalo etaano ne bazibba. Ne ŋŋamba taata nzire si wano ku buli ne ŋŋenda ne naaba nga olwono ze sinabamanyiira nnyo kiryawo. Ne ŋŋamba sikolagana n'abantu bali reckless. Nali nalunda enkoko ne ntunda enkoko ne nfuna admission fee ne ŋŋenda ku mityana muddana. Kati ebyo byonna anti wange bwajja eri mu kyalo ne mbimunyumiza, bambi n'akaaba n'antwala nga bwe nnali n'antwala. Wamunyumiza nga tokaaba? Nabimugamba naye nga tolo ye baali bamunyumiriza dda birala, bamugamba birala. Kati bwe twatuuka embende n'atandika nkukubira tata essimu nga simu tata takyazikwata. Nga natampa fees tata mama na antu wange nagamba tulina kyakikoyo nasiiba waka. Ne tubeerawo nga nyinokeera nsiimuule nga antu wange yalina ebbaala naye nga ebbaala teriri serious nnyo. Bateekawo ntebe nnya, nanyokeera ne nsiimuula ebbaala lubalaza abwe bateeka entebe nongosanga trench then ne manju naye ng'ate byonna mbikola. Lwaki mbikunyumiza? Abaana baayitangawo nga bagenda ku ssomero bensoma nabo. Yes, nga kinnuma nga mbikola nkaaba problem nga ŋŋamba kale singa mmala P7 kyandetera, singa mmala S4 kyandetanga nnyo okujulirira bazadde bange era nawandika ennyimba nnyingi ez'abazadde bange by then nga nkaaba kizibu nga kusoma. Ŋŋamba ŋŋenda beerawo ntya nga sisomye. Lwamala anti wange nga ye yalingi yakikkiriza agaa kasita tubeerawo bwenifuna sente oligenda n'osoma naye no by then olowooza nsasula sente mmeka? Twalo 12 n'ekitundu naye ng'ozifuna mu kyalo. Nezibula anti wange saamugamba kuolo nga nvaayo nakira kumakya nemugamba ŋŋenda mityana kulaba taata mugambe fees. Nangamba togenda genda nakira netegeka nyambadde nina akasawo kange kataddemu ka toothbrush nekanika kange okukyusa naka dress kamu ngende nsabe fees. Anti ne yali yebase nemugamba nali muyita mami nakati yafuuka mama wange. Nemugamba ngenda mukyana kusaba fees nanga tolina gyolaga bikibiki jugu yasiina transport. Sina transport kati anti wange yalina akaduuka we yateekanga wabweru obutebe bwa kabaala abantu banywanga bbiya. Si tetyali bbaala abantu bajjangawo ne banywerawo kabbiya. Yeah. Ekyalinga kinnume kirifuula ebbaala nti twanyukanga late sawa 8 ogw'ekiro lwe mugenda okwebaka oluusi lwe muli ekyeggulo nze nga ndaba lyafuuka bbaala. Kaakati anti wange kwolo wenakira nenongoosa nensiimula nenonda ka airtime KMTN ak'olukumi nga sikatakule ndowooza kaamugwako. Kati kenakwata kenava nakewaka kenalina naye nga wakakola otya? Waliwo omwami yali asomesa ku seminary nga yali muzadde nga alina omwana twasoma naye P7 omwami baali bamwita Vincent. Kakati nga namugambako jjajja nangamba nga tokyasoma ali mwana we era twasoma naye ku St Charles. Namugamba fees zaabula taata yagaana okumpa fees naye njala transport genda te anti talina sente. Nangamba oli tusogenda onkubirako kati olwokuba nalina ka airtime bwe natuuka eyo natambula ne ntuuka eyo ku stage ne nfuna bana aba call box nga nyina ka airtime kange ka 10 kakano sikata kule naye njagala ontereko nkubeko oyo mutwale nakatwala ka airtime nangamba kuba nenkuba nemugamba Uncle Vincent mvuddeyo waka njagala genda kusaba fees naye sina transport nampa na waitawo ebbanga
yaluwayo waya ngamba ndi kusomesa ngenze kusomero enja kudasa nga mukaga nemulagirira wendi nemugamba kuba kwene simu ojja kumanya wendi najja msaja watu yali avuga kagali najja nampa omutwalo gumu ogwo omutwalo gwe gwanzije mbende paka mityana nasasula kakaga transport ejeza okuva mbende paka mityana wala wala ziri nga miles nkaga kago bakinana tuse mityana ngenze ngambi tata tata ngamba wanutoina umfaliso toini si uwo gena kavu wambo uloziringa msawa meka sanga muenda kumi tata wangeria kula muyutoda ngobudo obusinga bubeera waka ngamba toina uwo gena chinakula nenzirie nkumi nya zaadi zifiseo neni nyako boda nengende wa jaji mga jaji anze kutunda ante yange kabu wambu nefizi nzireyo kusomero nijigezo kuva mityana paka kabu wambu kwa kumpi kumpi nenyate zigu wawo nako sanga sato ningenda na netugeza kutunde nte negana mituwala bili mmonana tuwajita nikia mwa sato na ente juki ya najirundo kuva P5 paka senior 3 ngawa kwa mituwala bili atega ya jimpa nkulu niwa yali ya kona baba kuwa kano babu itabatia obuto obu akawa kakona ati yali tiyali naweza tiyali maleto kari kaganda kakati utakazala angako kari kalume nga nakala isa mfuno msente mwangine kateka mumba kakube vitamini kagejegeje mga katekale ma okay. Akati. Anti wange. Nani bwengende wa jajana. Jaja wange netugezaako. Ajana tugamba twakatanike mwasa tumwe tano. Kaako kazze mwasa tu. Abiri mu nana ngali wakatwa ne bangamba ka abiri mwe tano. Ina ngamba ina kuwa mabiri abiri mwe na ngamba ze bwampa abiri mwe na mbaza sude tamu bili. Mwana msasula koze 10 na 10 ne. Shundu. Kati ngambala vidi mwe na mbende mira kwa vidi mwe nganja kwa mtu walo gunzi zayo zina vidi mwe tano gasa suwe tamu biji mwuro yu mwurunzi toka na mwreke na kuyade jaja jaja vidi orino mwako komisho ni woko yali yampa kakati entenele motu ndi kwa sende nga ziba mpa antono tezivayo nembela mchalo abani wakula moksi na vaku sumonga wakula moksi nenvayo awo nenkubira nengenda wajaja wangazala mama ebusuju wengende wajaja nembabulira mu embera mu mpita sina fees bibi wabampere namba yani ya mchala anko wange abereyo salama nemukubira nemugamba byokusoma biganye sente ziganye ente ndi akumanyi nga manyi bajanga mu luwumula mukumanyagana kati nga muwala we yangamba Kampala emirimu mingi tukola ku half day okola ko ku macha uzuge wa sam msambu ngo nyuse no daneka fe ne tugenda ku church nenda banga ngenda genda nkole half day malokola ntule mfune no buddo obusome kitabu kyange nebampe namba yene ngende kabwa mune mugamba ne mukubya ne mugamba njagala kujja Kampala kole byokusoma bigani. By then waine miaka ngemeka? Nga 17, 18 au ndoza. Na 17, 18. Kakati bemugamba na ngamba jangu tuyiye. Bina nabi mubulira. Kati transport yandete Kampala afuko. Ina kutunda ante. Etateka nga ne yatugamba 2.5 yekuba naba gamba bawamu 2.3 ne tumugamba kale zituwe nazo nazo naga sente zibuze ne tuchita era yasigalao nakati echaliyo na maana ne jitunda nga tandise business ne njongera mu business okay okuba salama wa anti wali salama anti wangali salama mpita nga sina transport nyina mkwa kwa baba mta Richard D. Yali yalima ebijanjalo mu kibira eyo just mukwano
Netugenda netubisomba ku gaali. Ne Richard nga nze nsindika netubitika netubisomba. Netubisomba netufuna egaali. Richard yali myaka ng'emeka? Simanyi. Yali mukulu. Yali mukulu naye bambi. Nga nkwatirwako ekisa. Okay. Yankwatibwako ekisa. Yagezaako n'okulonyeza emirimu mu restaurant nejibula, kutunda mu dduuka nejibula. Nebigaana ati namugamba anti wange ngambi tugende nafuna omulimu. Netusomba ebijanjalo nampogumu ekitundu. Ninzije Kampala. Nakeera ku makya. Nenfuna boda, nenvuga nenzije Kabwamu, nendeeta emityana, nenfuna taxi. Kati mukuyita emityana tewasibula ku ttaka. Yasakyama. Najja direct. Paka. Nzija tutuuka e Nateete. Nenvaamu nga mmanyi ntuuse e Kampala. Nenvaamu nenkubira anti wange olina akapapula kaliko enamba y'essimu. Emugamba ndi wano Kampala nangamba omukazi yali ku ssimu nagamba mugamba oli Nateete. Emugamba ndi Nateete nanga kati linnya ogende Kampala mu parking empya ofune ezidde salaama. Nengenda nebagamba ba taxi simanyiyo gyendaga naye ngenda ku park empya. Nebantwala nebandeeta mu parking nebandeeta nebagamba wano w'oli ye park empya. Bagamba mbuuza kuze salaama munyonyo. Nebazindaga nentulamu nebanvuga nebampisa ne ku lwasa we nali mbeera we nayina okulimirira kuba nali simanyiyo nga munyo oba munyonyo eringanga bonogamba mityana tawuni nti bonotuuka munange mu tawuni ojja kuvaamu ogambe ndi wano mityana mu tawuni kati nabeerayo ne nninda nga manyi ngenda we tunatuuka mu tawuni ye munyonyo tujja vaamu mukubire ndi wano mu tawuni ye munyonyo wa nnindi. Woowe bantwala eri ku kyemulungu gye batuleka. Bagamba nyabo tukoma wano. Odamu mukubira olwo. Ate nga waliwo essimu by then tewaliwo essimu. Wakola otya? Ne mbagamba musonyiwe tuyiseewo waliwo embadde endaga. Naye waliwo manyiiwo. Ate nga manyiiwo. Ne bankomya ngolo no kkubo obedda nzija ntunulatunula nabo banaabalaba nga bali ku kkubo oba. Kati ne nkomawo ne mugamba ndabye waliwo embadde endaga. Mba mundeko msanya na njamu. Yakujira muwa. Yanzijira muwa unga kasaa weke mnyonyo voka manyi. Akali kasozi sozi wekati. Awo yanzijira muwa njamu. Ndaba wewe nga waliwo ne simu. Umwara ne mgamba. Nga ndaba nga mwana wa anti wa anguyo. Mgamba hali yetu. Na choka na kansi yenze. Nga eba ambio mfana ni dego. Yakati mga njawa kusimu. Ne mkuba. Wenakuba ne mgamba. Namuga njako unit. Nenkuba ne mugamba ndi wano natuse munyonyo. Nangamba munyonyo wa stage kijoliko. Ono ne mubuza nangambe nambulya stage. Nangamba gamba bagambe ogenda kulwasa. Owa taxi ne mfuna taxi endala. Nemuga ngenda kulwasa simanyiwo. Tebakuyisawo kulundu. Era ne bampisawo. Banteka kubinzali. Wanakiragaba. Ragaba. Nakuwera bidenze. Chulira. Nemuwe bitano. Nangamba. Kati kwata bine bibiri. Nalaba wa taxi omulala. Namugamba ono muntu ere kulwasa ku stage. Nabimuwa ne banteka mu taxi. Ne bankomyawo kulwasa. Nentuuka. Ne mulaba. Yali akulinze. Ewe banzijiramu ne mulaba nampita. Nasanga bantegekedde. Di tutoke jamaa banaye nga mpulira Kampala mwesuga. Naye nali namujja mukolo muwo gwasooka. Naye ogwo gwasooka nali najja nga babysitter. Ewa oli anti wange we Mbende alina muwala we ng'abeera eyo n'alya gye yafumbirwa. Kakati ne nzijja ku babysitting omwana mu vacation yange ya P7. Naye era bankwata ku mukono bandeeta ne bansanga emmotoka nendeeta mu paaka empya. Omuntu nampiikinga ne bantwala ennaalya. Kati naye nga sina kye mmanyi. So najja nensunze Kampala mu bufunze. Okay, bw'otuuka ku Lwasa bakwaniriza. Mbeerawo. Mu kitiibwa eky'ekitalo. Naye nno nga nzize ntya.
nyambadde jini yange jini skati yali mpamve kuma kubigere nge ina siriti emabega nyambadde ni ka blouse kange na ka sweater ebisele bete wali nga ba camera man ele lesi bayi tinina chendi bela munsi lesi chini ayi muso nali sikimanyi so najjanga byebyo bya nina esweta nebinyamba desajja na kagugu konna sayi na bintu otuka ntuka ngenze waka wetumala okulya ne bagamba bana bawalaba anti wange Ruth mumuweyo ku ngoye ez'okwambala ne bampa nenaba bana nalimba manyi tudda mu kunyumya ne manyire waawo ne bamfunira omulimu ku kuleekaana anti wange oyo yalina restaurant ku kuleekaana ningeyo nintandika ng'okwoza ebintu kuleekaana yes nga bansasula 10 buli lunaku ne transport wa bitaano era ng'okolako afudde nga kyewava mukyalo ng'olowooza ate nga bali bakola nyingi naye kati lowooza ng'okuba ngaoze ngomanyi lunaku ogenda funa mutwalo bakuwa 10 olwo ne Richard nsuubiza Richard olaba bwe nagenda eyo anti wangenda kukola sente nja kujja nkuyambe nja kujja mukyalo nsuubiza naye yali musajja mukozi kaakati bampanga 10 bampa ebitaano ebitaano transport ne mberawo anti wange olwamala na restaurant nagitunda ndowooza nga yeeganya omukolera nagitunda gwe yagiguza nantwalirako ku bakozi entandika ng'okubanga nfumba ekyenkya ku makya ng'olovudde okwoza ebintu oyingidde gwa kufumba nfumba ekyenkya nenjoza n'ebintu wagenda ofuuka manager ne bampanga 13 buli lunaku musala gwali nnya ne mberawo kati lumu mbamperekedde sister wange tugenda mu kibuga yali akola mu restaurant mu kibuga naye nga yiba muwanya bwe tukaye wali omuwala bamuyita kiwumulo sirimwerabira kubanga twali tufaananya erinnya ye namesake naŋŋamba ng'oli muwala mulungi waki tosaba wano omulimu ne tukolanga ffenna nemugamba kati ngusabe ntya siina mpapula saasoma naŋŋamba nedda gwe mugambe namugamba sisobola nze ntya abantu kati nagendayo nagamba anti waliwo omuwala ayagala omulimu ayagala kukola namugamba muyita ajje ne bampita ne bampa interview mboza interview eti smile nga tulabe ne smile kati wa smile ngotya nga abantu bonna bo smile nga just no smile mara smile nga banga tambula ogende eri okomewo nali nyambadde empale golo kajini kafe kalile kasi kodro kasigaddeyo ka uniform kuba mukyalo sirirabira kuba kinaviramu embende nenzikajjamu mukyalo kati olumu mukyalo bwe nabanga sikambadde lwe nakozanga nga tenyina kwambala kuza jjajja ngezi kutuuka ayina ebisikaati bye nga mbyambala nebitoptop nga binyambala nenjoze zange kati kaali kafuuka ka uniform mu bufunze najja nyambadde awo ejjukira wali nali nkola esatu nga nfunyeemu mwenagulayoko ku bugoya awo wawona omusajja awo yali ayagala okunzija kumulamu baali bamwitaani enyandirapapereza apadde sente ngende ngula engoye angulidde essimu naye ngera tonaba mwangu awo naŋŋamba tugulewo omukwano gwaffe mu butongole nemugandeka nzengena By then what wali ebintu tanako mbako yadde dali sibimanyi nnyo nga sibyekakasa kati mugamba njaga kuddayo kusomero oba onjagala nzizaayo mmale osoma naagaana kati sisita wange wajja nagamba omusajja mulwadde wa siriimu oyo kubonya sisita wo nagamba mulwadde wa siriimu kati byonna yagenda obyogeranga ng'amala biseera omusajja oyo akyaliyo kyali yali mulwadde bakulemesa omusajja yaba naye yaneefubako antuta nambuza akayumba kaawo keyali azimba no ka rooms meka biki naŋŋambe nenyumba yo ruusi nemugamba wandaba wooli okwoja enzimbira omanyi nnyo
kati ngenda ku mulimu eri gye mbadde nkunyumiza nina mwaka sente ba olya mpane simu sajigana najisigaza neyampa sente nengula nengoye ngawo nina mwengoye kati ngenda ntambude nkomyewo wangamba ichaja angune sikati enzirugavu ufunyo mulimu yes matter of kutambula kukome ina kuta juki anadina nakola ko catwalk already kubya miss kubya miss St. Charles kakati ntandi kokolira o nenga abantu ba like banda bango bo mwana omuntu ngamba si ile wali wa msaja ali loya yali angawo mili ngabira gamba abira ngamba ngabira ngamba wabula toli mu kifo kitufu juki anadina sala kembi ko mwana we somero mbiriza ngaziri wansi ngira nina subira okuda kusomera anytime dot chasoboka ne awe natandikira obulamu bwange mu olongalo ya chicha chichera tegeza ndi muto nnyo ndi muto okubanga nkola ngatandise okola awo ku tutunde ku restaurant eyo wakoerawo kumala banga ki miezi nge ebidi ndowooza ebidi nabakupasulawo no kati ku restaurant nchaya inga yagala nyo tukere saa 12 ino kubanga otuse no malo ja 12 kitundu wabanga wenta mwele nene bali bajita mama ngobo ino jiku utachokanga nze nsi ngobu wambu nganyina imi ya mnyimilide nenji kuta tine mane njoza nense na mazinga nga iweno wansi haba wambu wabanga waba navuka haba gwe ya kaunga nga oro msala golo na kusimba sirina nga nino kukusa sula nga nebo kusango jimilidemu nga sisobola ila nakira nga kati mkukira ulumu nakira nyune mpichiriza natuka usaa kumine nitula kabalaza mpeo ne mfu ila kabalaza nengama neye nkulachi wano kabalaza nengenda mwino ulo sister wange ngamba upaita uko wino nengina mwino ngule yengwe nangama neye kumacha wapira yengwe za laisi bichi nengira yo nengule yengwe nenonde ngoye nenzija nazo ku restaurant 12 zage nowe langa wendi nibagulawo kati nenzija gako mukwanu ngoye bamuita linda ina yanga bazinguze nali bana zigule bidi kitundu sijo kiroba gwali gumu bidi I can't recall neche nzuki anazikola kama goba ga mtwalo bazikula zo na no stundo mulundi kumuzona yeah topness card yeah byali just topness card yeah nabingula ko linda wabingula ko nemfuna mnengamba ye wachisikiranga nengule engoye nenziguza nenziguza linda na balala ah linda yabanga ne boyfriend babagaga rongo ngatolina ngazidi na kakati awo linda angula ko ntandi kokola mu ngoye nfuna accident lumumba olongoye zofit dala business enzi kutunda nga tuli mu time ya yokwetegeka nga temuna genda ku TV kugundi ku kusavinga linda antandisa business yengoye ngangula ezimu nezisigalawo nabalaganga ko between 5 ne mukaga wabanga kwambala kwetegeka kunaba kujukira ku machatu wakiranga mukera ku sala sala byenda kubyoza mukera mu kusala sala butungu nyanyanga mba mu nyenyama all the time we twabimalirizanga ne munabako mwetegeke mwambala uniform za mwate zisavinga awo nga mbalagako ne bagula ne bangulangako enjifu ya dala business enjifu ya dala business kubanga before oyo mchala yali tatukiriza kulya mmere yuki atuwe nkuminya namala kusanga ne mmere akabakulike mko mchere ne kubake chifiche nyama tumachikulanga mti twalianga makombo mmere amakombe mmere sigaddewo customer aliddeko aha customer aliddeko na dumonde nata mukwatako nga tubera no vera bwa motereka nyina mukwano gwange tumanya okwesanga ne twegamba mwana gwe jukira makombo twejukiza makombo kakati awo entani ko kwe byengo yinga na kamere nsobolo kalya kubanga twaguliranga bugulizi ba chef mazi kubanga baba nga bagala mazi ag'okunywa ganyogoga ng'akadomolo baka 5 baka alaba nga ka 10 kalita 5
nakuwe mmere ekifina kikweka wansi mu kyeri tebakiraba tulina okuliira eri wansi gye booleza ebintu balowooza oli mu kulya leftovers naye omukyala bwakusanga agambira bbiri bitaano bazisala olujafunamu bitaano olweggulu kyokka transport wa 12 okugenda 10 okudda 10 salama Kampala kati nfuna accident omuntu genda ne sister wange omukyala oyo yatunyusanga late nga yaga tuveo sawa bichi. Nga tumalizize okusavi nga sawa mwenda. Netuwate mmere. Netumaliza nitusimula. Kubanga yasavi nga chami sana choka. Rosa ndi yali kuchizimbechi mchibuga? Alhamdulillah. Yali kupark view. Okay. Kakati. Omuchala mkuturu isanga. Nga tunyusa sawa bidi. Yuka mawaseda maze msimu de. Nga ne sente alwawo zibawo katenge wakaba tuwagalawo sawa 3 teziwera bweziwera nga tunadda nyagamba dda jova kakati ne tuli nya boda tusobola okubitinga obudde tuba tutu sawa nga kuku nga wakaisa kuleka na wewe baita kumayanja etufuna accident wa taxi yali ayisa wa boda yali agina tumino wa boda oboda natusula mwala amazzi ne gatuyingira ne gantuuka eno awo nali nkyalimu akategeera simanya ate bwenakola ki bwenawungira nakoma okuwulira ng'omwana boda agamba omwana wa bandi omwana wa bandi nokuddamu okuwulira nga ndi mu ddwaliro ng'omusawo agamba tusobola mutunga nga awulira ekivugulu mu kyansala wano ku lubuto twale Chansala, katwe chansala. Ne bantunga, ne ba kuba kalifom ne bantunga. Ne male nnaku. Nga ndi mulwadde. Sasa wakubira uyo mchala. Mwesa mukubira na ngamba. Benada mu mukubira nga mazowo nawo namu mugana afuna accident. Ne mbade nsaba nkome wonkole na ngamba. Twale eri bali bakulonde kubo. Waswe ya ngamba. Ya ngamba mulimu ne guvunfa. Nenzikiriza nti. Wala maze banga chinga tokola. Ndozanga week. Obange emo babiri. Nogomu mnengu fisa kasi chaina chakola nenzileka. Oro mbasi naba kuva ku mulimu awu nga sinafuna accident. Funa boyfriend. Funa boyfriend yankwana kwana awo naye nga sibya serious. Kati bwango ba. Mugamba bangu byo ku mulimu ki nga naye nnyina engoye lwakuba siina wenkolera nga mpa emitwalo 3 boyfriend yali alinamu yakikuba naawe yali atunda masimu mpaka vyero okwo mpa senti nempangisa nempangisa ye enalukolongo wategera yote na lokolongo bali osola salama ngokola kupaka view bawo omuchala gwe nagula nkengo ye mu wino muchala we bwentuka mugamba nja kuyingira owino ngamba nga mwana wange togena sobola owino wetaga milioni nga 2 ate mulimu amalogo togasobola yenga yaliyo yali mkazi ngamba competition eri wanto gisobola jja kufa ngamba kati nkozele ngamba na hiye wafe mutundwe waliwo akatali natunagenda mtundwe tebaliwo ngoye tebaliwo kabotiki konna ate nga wayinza okukola bwoba onoonya kifo tugende tunoonye nga nfunira kyeyamaani nga bampangisa akafo nga tuteekako kakiyosikiko obukobubaawo kali katini bwe kati nga njyamu nga ntudde butuuzi bwenti yakiyosiki yengoye nemaa nenziteeka nimu nga ngende salaamu naye ngaolumu nnemukola sikola wenfunira omulimu omuntu omulala nampita like Linda angamba wali wayagala omukozi bakuwa mutwalo buli lunaku ogukolera nemugamba yiye omukozi ki maid like akola muduuka nyingira ebitabo ntandika okola mubitabo nga nsasula mutwalo buli lunaku olwo bizinesi yo girekeddaani nfuna omwana abeerawo
mwana najiono na tabira ombude ebirana nabidia sinabiganye byokubala juki ya yali azala ko red eye no mwana nga sibyangwe niwe kati nenda bango mutwalo kunyamba so kusaswa ko mwana etano ne mfisa ko nange ate ne nsubula na yingo ina nentekawo business ne fafagana ne njiva ko nsigala mu bitabo nga nkola mutwalo gwange bunako tenga bampa ne kye misana ole duka yali ruddawa era kupaka view bampo mutwalo bampe kye misana bosi abera kusalama road nga ntwala ko kagama ngori anga mulimi mutwalo abakirini mane tewa bako kibako nimbera yo mbitabo ramala bosi noza time eno giyafuna ngo tamula nange mu motoka ku mulimu nakwediza nayagala mpasi ngatagamba ebanga lonalonale mwamala ngatagamba akonti kigambo kyonna nga tunyumya bintu birala nnyo ngamba nkwagala biki biki ngamba yale mufumbo aino mchala ndoza namanya kira kumanya okumanya anti aino mchala no mwana so simanya oba bali bafumbo ngamba nedda nzenja kudayo kusoma TV ready nechala au ngate music muyingide ebanga namala nga nkole ya mbitabo natandika ku recording au yali 2011 ne 2010 ndi recording nga yoko nyina mkwano gwange namusanga ku church bamwita Hillary Larry nantwala ku studio najindaga yuki anofuna mtwalo mtwalo mu mwezi so kunganya sa twagali recording ndi recording album nambe yinyimba pale mu nyimba choro ha sinza jijukira zali zadi zadda wazikola nazikola naye nazifisa okay katoro bosa boso mugani bwe mugana nango bakumulimu teyaloza na ku bosa kati bwe ngana bwango bakumulimu ntuka ntandika okubera ku studio kusinga nali nteresemu na kasete kangi milioni nga 3 ezo milioni 3 nentandika njagala okola studio eyo recording a music eyange bambulidde mukao sa kola studio ebe kola mwana mwade sente za microphone mtwalo nkaga mu 5 aduse nazo nguze nangao nguze jita banga kati nkaga mu 5 kwaliko microphone ne shi yechira simanya ba phantom sound box sound card simanya bichi mwana naduka ne sente chine chigwa nacho ne ndiba ne nanga yange ne jita bichaliyo inanga charge na jita na jiswapinga mne bampo luyimba na sina chenji kusa yali solo jita simanyi bajikuba ikadi wa strings zikutuse kakati au moyo time mbera mkuyimba we nalindi coding labantu walanga tugenda nga mabala ne tuyimba umunzira ke waka tukalete ne bangamba da jova tene nzira yowa ne nsula walwa bana abali bakola mbala be nasula mu nengwa mbana na balenzi bawala bawala wacha ayo kubali babalenzi mbala wali aba savinga ya balenzi bona baba bawala oh ba DJ akola mu counter tera kubaba sajja bali bawala kakati musical antama muko kati rone boyfriend oli twa ukanye na kusobole bingi the music problem yavaku yaina omchala ngate ya nima mpa msulira omwana ina omwana omu mbo ina ina omchala na abana bali kutte kati boyfriend yeye ali tataroza ngako yaita naba tugenda mpagala ku moment eyo we wayoloreza ako nayo tubuza jifuna tujja jifuna kusiba sete yo jiveko kakati mfuna boyfriend omulala ngali mu music tiyali music yali forensic psychologist yali yasomere yo bulaya edit mufuna otya
Facebook. Sina mulimu. Time jinamala nga sina mulimu. Nagenda. Wa sister wange yali akulira ku stay house. Ngenda yo banjigirize computer. Anjigiza computer noyo mvubuka we yajira. Olo yaze kola ki? Nga customer. Yalinganga mukwano gwabwe. Ah, ne tutandikira awo. Kati ebyo bina no bya happening ate nchakola mbitabo. Nagenda ngawo ne mubuza ko ne nkumawo mu bitabo. Kati bwe bangu bakumulimu ne ngenda ne ntandika ngo kusibawo. Nga nve waka nzija mu kibuga naye nga siinaayo mulimu. Kuduka usanga nifuna mpo mulimu. Kakati ne musinkana. Kaseera katono ne bankubira simu. Omukwano wabwe bamwita Florence yali akola mu bitabo awo. Nangamba no boss we yasenguse ekifo wekiri kyerere. Konze nanga jangu otandika otekewo ebintu nga sina ssente. Awo entandikiro yingira mu bitabo. Ennyingira n'emitwalo abiri mu bitabo. Boyfriend. Oloku boyfriend era yali boyfriend kuba boyfriend bwe yamanya nti sikola. Ebya studio biganye, ebyokuyimba biganye. Olo nina waka, ebyobugaga bye nina waka wenvira ne boyfriend. Music aganye kubanga buli nagenda okuyimba wenkuba wonga bangamba dajova. Nenva ku music. Mulimu sirina kati boyfriend ngampa, buna kuyampa ngo mtwalo gumu. Abakozi bwaki? Gwakulya ako ne transport. Kati ngandi yake 3 ebili ne ziba transport ne fisi 5. Nzino kugenda ngayo. Buna kunganyira ogenda. Ologenda waka we bajasi bwe yali akolera. We yali ako yali ajjawo na yebuzinga tana manyira manya bantu abave bweru. Ebye Uganda rusi biba zibwalizo okola. Kati nga mwali just agamba awo aguze ekibira bamwokera amanda agapakinze. Kye nasemba yo kumanyanga abaana bagatise ku motoka ne wabula ne motoka n'amaati. Aguze omusiri gw'ennaanansi. Agenza abeerako eyo mukyalo ndi eno tuli mu kukola ku byannaanansi nagula emisiri gyange ne nkubuulira ngenda gula benzi nze gw'olaba. Gula. Ate yagigula emisiri ne gisala nagyo. Atunze ne motoka ye. Yali yajja kuno mu nga alina obukadde nga 5. Nga bamusomera bizinesi z'enjawulo ne ziyingira. Ne zifa. Zifa sente. Nakamala yagula n'akatunda. Kazi eno musisinkana mu 2010. Yali yadda 2018 nga sente ziweddewo. Yes. Kakati boyfriend anyambako kuba bwe natandika neje 2000 nali nagafisanga kuzino ziyampanga. Entandika nensasula landlord namugamba nakkiriza ansasuza omwezi gumu essalimu ya 2500 nensuula obutabo ne mbuteekawo. Bwannasale. Nimuteekawo boyfriend awo wanyongereramu akakadde. Business ne. Atakombangako. Business egenda maaso ekula. Nakati gyeri. Gyeri. Awo nva ne waka. Tandikobeera ne boyfriend. Business. Olwo mbeera wa? Lunguja. Music msa. Music awa agezaako okumbeererawo. Okay, mubufunze. Music omuyingidde. Omuyingiridde ddala okubya akayimba akasooka. Music mba ne boyfriend ngenda ne sister ne wa brother wange. Yali agenze aina omulimu. Yali agenda kwanjula. Bagenda mwanjula. Eye Remy yesanga bakidao 2012 kumukolo. Yes, kumukolo. Bakidao bamugamba baleese omuyimbi okuva France. Nti nze omuyimbi we France. Oluyimba nyimba ki? Ezaage ze na recording. Olokuba boyfriend yali avudde eri. Kati nawe olwofuuse mu Falansa. Aye yali yava UK ati. Kakati ntandikira awo. Bwe nsaba bakidde awo omugamba ntwalireko music wange.
olumugamba after mikolo guwedde twada fena motoka yali ajide mbasi mukudayo ne tudayo naye bakidao naye agala kuteka yo music au nabula ramara nzemu mulaba 2013 ngatuli ne nantwalewa wani wa bisa ni kasasa yeah ankebere wa manyo kuyimba ngakebere ati do doubles yeah nanyimbisamu bwanyimbisamu agama nsobola kuyimba tuguza no luyimba tulikodinga musango gwa mwao musango gwa bisa ni ya Rwanda ko luyimba olo yes. Okay. Watuandikira ati ngende wa Dr. Tioro mbozo ugendo ote wa Dr. T nali nagenda ko mukanku bile Subi FM yali amkola Subi FM ne mbira wa kusatu mukanku bile e kati mfuna access okugya ne ba presenter batu wane offer to recording audio ne video kuwerere ku UCC na ye gundi ne kola ba producer ne babera bazibu nga nabo baagala ko ku sente Nabaga bagala kuchi. Oh, ino kubewa. Like okufuka mkwano gwawe. Not really. Not that. Chegezo chitegede. Yes, wana chose se. Aha, nzanyuzo banga chitegede. Na yendo muntu ayo. Okay, Selector Williams akututewa. Antu ali wa Dr. T. Dr. T ansabe mitwala asatu. Kulikodi ngolo yinza. Asizirina. Waitawe banga nengenda nitani ko kubanga nkola sweepers ku subi edobozi yangeli kule kulemu nenzi kulanga katuzi time nefuna sente ezo enge nendi kodinga jango nkwe kulenga tolo na mala dola babakidao ti bakidao nze mu musanga sanga ku mukolo gwa ISP bakidao natani ko nanga makati so inaka imba ka kemikolo tani ko kola jango nkwe kula ne ani ya muandika team bufunze kuba yamja mnyimba zange ziyo mukaga zinagamba zinalina recording nazumba umba nafuna mu luyimba lumu yeah. Kati awe natandikira mbufunze netufuna no luyimba erijita jombuzi za njiswapinga ne Dr. Tiampamu luyimba lunsaliza nenyongereza ku kasente okay oyingide ewaba kidao mujovi promotion ne nga tutambula butambuzi tugenda mikolo mwasa ininga Tuwa signing later. Sibocha? We are 2014. Nsaliza, tumatuteka yo msango gwa mwe. 2015, netuweka yo Sibocha. Ani ya wanika Sibocha? Nzeke njini ya kutude masu. Iji? Ngolo lavu yori linye. Yari biwamvu nyo na linye na trauma. Business ya batu kani wajitu wala ngeri mbuka dasa tumbu tano. Bafere be Kampala tubamanyi bajiyola ne bagamba kimenyanga nfulumya ebitabo by'ebicupuli bajiyola ne nfuna trauma entamulanga nga njagala kwetta so a moment yali ya kugezesebwa nnyo mbulamu bwange nali nawandika olumbala Sibocha naite Ruina Chorus nali wa Dr. Tinga mugamba kati dumu nali mva mu kiyungu twala amazi mu bathroom ago kunaba gocha ninjagalo gaira sister wange murakoze ekyo tewali nenyi nake ebinjogererako nebagamba ebera depression yebireta kubanga business yali mama tata olujukira nadamu okusoma business yange yempeerera kati mbegwawo sister wange mbange nomuyira amazi nemugasi bocha twalira Dr. Tim ganyine kigambo kyenafunye kigansibo kyoza tutusobola kukikolamu oluyanjigiza n'owandiika okusinga ku bye nali mmanyi nagamba ate gwe asinga netutandika Sibocha maisekola beno ne natuzeeko emabega watugamba erinnya lya Amira boyfriend we yali kuwa yali boyfriend ki oyo we bweru yali musiraamu nakuwa Amira twalwa naye emyaka musanvu ate lya princess Princess William Moyo, Selector Williams, yali ntuma. Nga ata kuwatanga. Just, abantu, tuwage nangu performing, nga Nata Prim, Amira. Abantu nga bagamba Prim, Primo,
mpita moto kapurimo. Okay. So nadi chusa na ngamba. Chia chatu kwa uku gweneva kidao. Tuafuna butakanya. Just? Walitakanya. Usionga za kusabiriza. Nida. Sisa kusabiriza. Kwa kusabiriza baba wakano. Ibanga inaweza kidhaa ya dide ni nyo kubanga okusabiza kusubulu tuwa ula. Kubanga umutu huu mtegedi. Aino mchala na habana katinsonga chidala. Yali buwavu na ye. Bakidao yali afuse dictator. Asala huu ngani gwenja gala. Urutuwa ya ukane boyfriend wange. Bakidao watani kukuluwa nila te yeba ya gala njagali. Ngagama kati nti yagala SP4. Oh no. Eh. Ugana. No. Balala. Checha kwa ukanya. Ni checha twa ukanya ngo bye huyo. Wale wale mure tried mu moto kani boyfriend wangi na tugoba paka kololo. Mwale. Mwale mure wanga mukola nga mukola muti. Like yande ita twa tuva kushu. Mwale mukola ka babije? No. Bwandeta bakida uyanzija kushonga tuva kola. Munga manteka kwa ambiance, nanteka kwa ambiance. Nasigala unga ninze, nganze manya aginze. Nentula motoka, nentu simbula tugende. Nentula bimotoka etu gobelera. Tukubye mu full lights. Achenge motoka jarimu yali yange kati nganjimanyi number plate. Okay, na, yali protecting. Possibly, but nali sichagala bwentyo. Bwene chukunyiza. Kati kubirungi byonna byonna bye mwakola bye obawe bye yakolera. Entalo ze muyisemu emikolo gye mukubye sente ze mukutteko ekyo kyokka kyokka n'ekikutabula ne bakiddawo. Yes, ye yatuka n'agamba Mira sikyabisobola. Actually kweyo event ey'okungoba mu motoka. Enkira n'agamba sikyabisobola eby'okugoba kibi nkubiranga olusitoli wo oline boyfriend wo lololololo. N'agamba gena maso. Ye ya Roma n'anteeka mu mawulire. Nagamba bakida bamubye kamera alajanye. Naye yabitekayo mawulire. Nemberawo bulamu buze butambula wondese yakayimba nali mazo kurekodi akayimba bakaita hot cake. Video yali yetu. Malafuluma hot cake. Nemfulumya akafokali gospel. Yali tunamuyimba mu bisera ntugena mu concert. Mfulumya video mu 2017 January ne mfulumya ensonga najugula ku Moze Radio nimane mfulumya gubimba nao 2019 ne mfulumya oli omwana. Yes, okay, tuogere ku oli omwana ani mwandisi Sozi Moses muwandisi muyimbi muwandisi byombi abiri singate mumanyi atoyimba lolu radio presenter akola ku Prime FM yaba event. Okay, omukulu Sozi Moses tukulamusiza kwela tukutumidde ko limba lolunji nyo plan yo chikulimba luno china sinzira katuna chana basazeo chitufu bado sirikiride nyo naye nkomyo na manya atamanji musajja golina yagano kuyimba yo songa lacho bado sirise seja bageza kero okulwanyisa. Naye oyita mme watu agulawe nyera badde mfulumye nyimbe nnunji ensonga lwali luyimba lulunji akafokali luyimba lulunji gubimba ne hot cake na maana ne mfulumya video mu January wa guno mwaka era yalinga starter ya guno mwaka kati oli omwana ye main dessert jenatadde then ngenda kuba weereza a main meal then ninda bawa dessert tuwe mkawe pera ko luyimba lwali omwana. Oliomwana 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 bananga nkuba tubade tukusaba kalonchi ko luyimbo olo baka concert yo baka lonchi nsaba bawagizi bange mumpagire oluyimba tulukole concert ku SB4 jagala wejina kisobose inshallah kana otea mu bwangu sina buzibu nacho. Okay, singa omukulu ajjana akugamba nti Amira tudingane tukole gane fenna omukulu bakiddawo akigezeza ake banga dene lwa kuba buzibu kati nafuna management empya kati zikwataganya bbiri kye kichawa jishampo buzibu wena management ya money management
Raymond, manager wange. Mukate mukole. Tugenda kuba tukikola ko. Kuba tena omukolera ina ate abana bakwasaganya. Sa ina bayimbi be. Naye nga twayogedde tugenda kuba tuogera. Nenga mwe bwe mwesanga temwina ko temwejukiza biribiri. Ate tulina buzibu tunyumya. Tunyumya. Okay, omami. Ali hatya. Mulungi. Baby wafe. Naye mulungi. Nee mulungi aga nkuganda. Baba tukama okwe kwa tukweka baby wa daddy wa mwana wa baby oyo. Wange wa mwe. Tulina okumumanya ense yonna okumumanya. Lwaki emma? Abaana bazunga e Kampala wana bagenda kukubba ko omusajja. Bamubbe baba bamusobola. Mutukube mu face tumumanye. Bagambye okumumanya kigaana omubba. Kya era omwana asobola wajja nga azunga bwati namugwako nga bawamira. Wapi wapi wabaye abatamanya. Omuntu yakuma yekka. Zensubi omuntu yekuma yekka. Ate nze bakanzi bemeka. Naye sirimu bantu mbeera mu bantu ani yali anzibyeko. Okay, bwetu ebadde emboozi ya Princess Amira. Naye nga yo ebadde mpanvu nnyo. Ndowooza omutegedde bulungi. Oyinza okuba ng'obaddewo nga tomumanyi. Eno kyane kuleetera omuyimbi n'omumanya n'akubulira n'omumanya embeera ze n'omanya ebimukwatako. Leero tubadde ne Princess Amira oli ku SB4 Media. Beerako, sigalako, naye so kyolina osooka okukola gendayo subscribing, liking, sharing video eno emirundi gyonna gyonna gy'osobodde. Tubeere nga ate tukwasaganya ekintu kino tukiteeka ku level endala. Bamita SB4 Select Wakabi, nze mbadde nkuweereza. Beera ku channel eno, ebinyuma byo bikyali bingi nnyo nnyini ddala.